nze nsonga lwaki temumpulira mu leadership eya Boston chapter. It's me who chose to be out. Nze kenyini nagamba Haman ne mugamba manyi Haman nze ebifo tonteekamu. But my name was forwarded there. In the initial stages, my name was forwarded there. And the people seconded me to be one of the leaders in the Boston chapter. In the initial stage, before even all these people you're hearing bringing noise around the community, before all these people bring noise around about the chapter, I was there. Teri nalaba ko mubana abantu abaleta akavuyo tewali nga Hamani akeda kumachina atukubire simu muntu ku muntu natukubire simu bantu 10 and we meet netwogera ku strategy nti kati banne tugenda kubunisa enjiri ya president Kyagulanyi Center netutandika process by process netuteesa bantu 10. I can even mention them. But when the National Unity Platform expanding abantu ne bongera mu maaso because the Ugandans are so passionate about their struggle. Abantu ne bongera mu maaso okudonatinga akasente olwo ab'omulugube ne bayingiramu baba ne batandika okusika sente buli omu ayagala sente buli omu akuba kikono lwa sente buli omu asika sente. When the thing was small, no one came on board. People power yali ntono wano nga tenabona kufuuka nupu nga it's people power. No people came on board until money was involved. Ne batandika okuba ebikono tebaaliwo bagisange ekoledde weyatokota ne babuukira ne batandika gundi mubbi gundi munyampi but you don't know where that person has brought that thing from. Gobuukidde ogisanze ku 5 ng'ekkirira. Ogisanze wali bwayise ku 5 ng'ekkirira maganjo. Tewaliyo gye yatandikira mu taxi park, tewaliyo. Mu park enkadde gye yatandikira tewaliyo, ogisanze wali bwayise ku 5 ng'ekkirira maganjo. We wabuukirira. Niye n'olaga abantu nti gwe oli mugezi nnyo okusinga omuntu omulala yenna. Kati singa Lumbuye yafudde gwe omuntu yali ayagala okubba sente emitwalo 7,100, how would you feel inside your heart? Lumbuye is an asset. Lumbuye is a public asset. That's why people sacrifice their $10, their $2, their 1 dirham, their 2 shillings, their rand. Never gamba Lumbuye should get out. Lumbuye is a public asset. Lumbuye is a public asset. Gutosobola ate kuddeeyo ngolwa kuba olina omulugube gwo ogw'essente oyagala okulya ku musaayi gw'omusajja kati singa baamutta ng'omaze okwezibika ssente. You're misleading Ugandans. You're misleading the diasporians. Bannayuganda struggle tutagijjeemu kwemamaaza, struggle tutagijjeemu kwemoola, struggle tutagijjeemu bubbi, struggle tutagijjeemu mulugube. Mwejjusanga mwekka omusajja yeewa omubiri, family ye ebeera Uganda. Bobi Wine has the capacity, his children and wife, to live in America. Bobi Wine alina capacity abaana be okubeera mu America. Bobi Wine alina capacity mukyala we okubeera mu America. Bobi Wine wasaba asylum bamuweerawo ne citizenship next week aba abifunye byonna n'abaana be. Bobi Wine Kyagulanyi Center mu nakubira State Department n'abagamba Uganda njikoye bagala kunzita abaana bange baabo nzija nange njagala citizenship. Bagimuwa next day, bagimuweerawo, but he chose Suubi abeere Kampala, Solomon abeere Kampala, Nakaya abeere Kampala, bonna babeere Kampala ne maama waabwe. And you, because you have access and you can kugeta Ugandans, you want to benefit from this. Okitegere gwe lwakuba oyagala kulyamu gw'olyawo wezindyazindya mbw'oli mugezi nnyo gw'ozze otaddewo sitole musimanyi kati sente muzimpe nze nziwe looya kati looya agenda gye Lumbuye. Guys,
Lumbuye n'okumanya nti kati ali mu specific location. Wait, it was recently council muwada we yavayo n'atugamba nti aliko Chayale mu detention center. We took some time nga tumanyi Lumbuye wali, but some group was confirming baba manyi Lumbuye wali tubawe sente emitwalo 710 bazitwale baziwe lawyer aziwe bekivunanyizibwako bate Lumbuye. We cannot operate in that system. Tetusobola cooperating na mu system eyo. No. Not in the national unity platform. No. Never. No. Eyo mu bitwale mu NRM. That rotten system, take it to NRM. If you've borrowed it there, take it back. Basebo ne banyabo. Ugandans have shed blood. Young Ugandans have shed blood. Ita nabo Kenya. Abane bagenda kula nga babanyumiza mama mwe yafira ku myaka 25. Danny Cheyuna, I went to school with him. Nasoma naye ku Gulabe nankulabe ku Global Junior. I went with him. Danny Cheyuna nali mumanyi. This is how passionate we are on this revolution. I was with Danny Cheyuna in school. Nali mumanyi was my OB. Nankulabe ghetto boy. But some people tebamanyi the pain we have. Bobaja bamanyi nnyo they want the set era sente zalumbi bayagala bazibbe ngera bakubye ekikono sebo ba succeed nze wana Uganda mwatusanga tulabe no generation ya Bobi Wine eno generation bagita ya Bobi ya Robert Dobstyle woyita anu fenga tuyitene woyite nga tukutayirize woyite no wansinga fe tuyita wagu tukutayirize ri maso tubuka bubusi. Lumbuye we bamusiba twayise omulanga nga council nga honorable Zaka tugambye nti emitwalo 710 zebetaaga mu legal process. Banna Uganda ne besonda sente for 1 week ne baziweza. Banna Uganda we baziweza. Ne tugamba nti sente ezo ziri wani nti ziri mu chapters ezenjawulo kale. Sente ezo waliwo abaali bagamba nti tuzikwate tuziwe lawyer amanyi Lumbuye wali agenda amugjeyo. As leaders of the diaspora ne bebuuza naye tusasula tutya emitwalo 710 nga Lumbuye tetumulabangako. Ne bakubira lawyer essimo yoloyo wekiwani gwe muuli yali akanga pato mbontadde mawulire yali atesa pato yoloyo wekiwani. Ne tukubira lawyer wekiwani oyo lawyer yali ali set by a particular individual. Ngenda mwogera mu video amanyagi eyateekawo lawyer oyo mu video eno ngenda mwogera. Lawyer bamu setting out by a particular individual. Nga bakolaganye naye nti yagenda okwata emitwalo 710 bo babuzeebulizaawo. Lawyer yali tamanyi Lumbuye wali naye nga yagambe mumpe emitwalo 710 nze ngenda bikolako. Akitegera kati ne tuteekawo condition ne tugamba omusajja teeka Lumbuye ku ssimu akonfaminge nti kituufu muweeyo emitwalo 710. Lawyer n'agaana. Ne tugamba omusajja kale recording aka video Lumbuye nga atugamba nti musasule sente. Lawyer n'agaana. Ne tugamba kale katukube essimu ogimuteeke kututwogere naye atugambe nti musasule emitwalo 710. Lawyer n'agaana. Ne tugamba kale twalayo council muwadanku nnyinja amulabe. Council n'agaana. Kati you cannot represent a client gotasobola kutuukirira. Tekisoboka. Buli wamu niwe bakwata esikoba naye yali alina client we yali alina lawyer wengera lawyer alina access to them. Niwe bakukwata ng'obadde otuuna njaga na kinku mu nsi yonna era obeera ne representation mu court. Kati oyo abamuteekawo nga batusibye ekiwaani baali baagala kulayidingira ku musaayi gwa Lumbuye oba baali baagala ki?
ninga batupika buli naku mulete sente fatumanyi lumbi ya jali mulete sente lumbi ya tumute mulete sente banna Uganda omuntu womulaba nga alina kyakuyingizamu naye nga speed ya amaanyi sokoddemuke mabega wetegereze lwaki ono omuntu antwala speed tanzikiza na kulowooza because nga buli naku aletayo ekibuuzo ekipya kakati tutuuse wano mulete sente tuduse process eno tumugyeyo mangu simanyi abakulira simanyi bakayihula beno we bamulina mawulira agaboozi ago. And this was a big chain of thieves. Bali balina coordination nga yamaanyi nnyo. Okitege bali balina coordination nga yamaanyi nnyo ngera baagala kimu sente zituuke ettaki bo bazeddize kati balekerawo okwogera ku byalumbuye era lumbuye coming out kweberera mu kw'abanna Uganda abagamba nedda we should put criteria. There should be criteria of giving out this money. Banna Uganda ne bazibuka amaaso ne bebereramu kitege banna Uganda ne babuuka ne bagamba no tukole kino. Let me tell you, tulina ba blogger wano nga bambagala views najja nateekako live naayogera ngayagala abantu bamulabe then ne tuba n'ebintu. Me myself, if I don't know about something sijja kyogerako. Era nja kujja njogere topic gye mmanyi wadde tekoze mawulire mu wiiki jinja okwogerako ebyesitamanyi sijja byogerako. Era omuntu wambuuza abantu bambuuzanga ebyalumbuye bituusewa ngamba I will update you if I have the concrete information. I have some things that I'm still looking up to. Stige nengamba abantu no, let's keep the cool. Nze nja kujamba buulire ekiddako basebo ne banyabo abandaba ku video eno. Tambuza video muliko abantu 95 mugitambuze video sharing Lumbuye twateekawo akakiiko naye nga mu kakiiko mwennyini akagenda okuyamba Lumbuye ate mulimu abalyolyomi, mulimu abatunuulidde sente emitwalo 7,100 mwasonda, mulimu emisota kati abo wengamba nti bakolera NRM mba mubi, wengamba nti abakolera mu 7 mba mubi. Wowe omanyi nti emitwalo 7,100 zakujjayo Lumbuye gwate n'oyagala ate ozibbe oba okolerani. These are the people I told you nti mukutandika tebaaliwo bagisanga bwayise ku 5 ngekira maganjo ne bagibuukira. These are the people I told you mukusooka tebaaliwo. I did not see them anywhere. Saabalabako ng'omusajja. Let me tell you, woba obeereyo ng'oleekaana jjukiramu people power yatandika mu America waliwa. First take your brain back. People power yatandikira mu America waliwa. Mwaliyo mulya bibaga kingi bya mwe muzimba mbuto temwaliwo people power ng'etandika mu America. But mukiraba nti ekintu kiri organized. Secretariat yet organizinze different chapters mujja muletawo propaganda wamu. Muletawo agabozi, muletawo tribalism. Mbu simanyi oyo, simanya akolera gondi. Ani ayina president gwe yakwasa ekitabo nti you're supposed to scrutinize this and this and this and this. Omuntu atukulembere mu diaspora leader waffe Hamani ayine byona. If you doubt Hamani ayine byona obeera doubtinze president, obeera doubtinze secretary general, obeera doubtinze leadership yaffe yonna. Kubanga Robert Kyagulanyi Ssentamu tomuyita musiru kuteekawo Hamani ayine byona kubeera diaspora leader. Lwaki siye gwe yefuula nti oyagala nnyo ekintu? Lwaki siye gwe? Lwaki Hamani ayine byona? Lwaki siye gwe? Why not you?
nze Bobi Wine mmanyi bulungi nti wajja mu America waliyo gyatasobola kulya mmere naye nga nammwe muli mu tiimu mukolera wamu mu tiimu naye nga tasobola kulyayo ngera at the end of that day agenda wa Hamani gyali emmere obeewo omuntu omulala bakyaliba abali mu America naye nga tazze wewo nga taliddeeyo mmere lwaki kubanga yamanyi nti he put him there because amumanyi tomanyi na gye kyava tomanyi gwolya olekana bulekanyi mbu tribalism mbu Hamani mbu Munyankole Hamani mbu tribalism Hamani yabadde mu State House Hamani. Let me tell you nabagamba ono time and again Bobi Wine yakusinga n'okumanya ebiri mu State House ya Museveni mujja kuleeta no script bwa mu byogere musimanyi musome musimanyi biki Bobi Wine Robert Kyagulanyi Sentamu yakusinga okumanya ekiri mu State House ya Tibuhaburwa eyo gye yawamba State House ya Tibuhaburwa gye yawamba Museveni naye kati gujja kujano oyogere wefulu omugezi otegere buli kimu. I told you last time if you're removing a dictator you have to operate like a government. Nemba gamba ati Museveni alina ba spies e Rwanda, Museveni alina ba spies e Kenya, Museveni alina ba spies e Tanzania, Museveni alina ba spies e South Sudan. So ne Museveni alina ba spies mu Nup, ne Nup alina ba spies mu bedroom ya Museveni. Sharing a video. You have to operate like a government to remove a government. You know, mbu Hamani oyagenda e Kampala yagenda ku meeting nga Museveni. Are you stupid? Isn't this the tribalism the president was preaching for 3 months during the campaign? Wasn't this the tribalism that the president was speaking about? Miezi satu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'ayogera ku tribalism every day. Teri campaign katuti president yagenda ko n'atayogera ku tribalism n'agamba bannaye this is a united generation Museveni talina twawula. And you find an idiot recording a voice note mbagitambuza buli wamu mu America wa UK mbusimanyi Hamani Munyankole bichi nupu bagiwamba and you find that idiot. My friend Bobi Wine never list your ministers were written from Bobi Wine nga manyi ba ministers Museveni balonze idiots wazi mwefulanya abagezi guchoga mabiyogera Bobi Wine tabiraba choga Bobi Wine yeyogera tabiraba. Let me tell you something. Gendo labe movie bagita Designated Survivor batekawo president wa America mu movie eyo ngali awo yongo ngasirika natunulira abayaye nga bakola ebintu naye nka ku macha bonna n'abagoba ba general be yasangawo n'abagoba. Let me tell you president yamanya ashibaga katonti yewambe teyamanya kolwo yali amanyi already so zali zimugambye nti oyo muyaye okitegera president bali bamugambye nti oyo muyaye ashibaga kato era yagenda okukola films yali akoze nga president yamanya dda okitegera mu Robert Dog style okitegera kamba buli lumbu ye bamusamu komera waliyo omwami mukulu nnyo ali mu diaspora mu Boston chapter. Omwami oyo amanya ge ye Tony Kaziba. Tony Kaziba musajja mukulu omulaba bulungi, is a respected man. Aina ne mukyala bamuyita Agnes Kaziba. Bali aba mu Boston chapter. Tony Kaziba yali akulira finance nga mukyala we yakulira legal. Okitegera mukyala we akulira legal. Kati ebintu bino tulina bijjayo byonna kubanga kati chemical ali yafulumye sikyo teka tubijjayo. Mukyala we nga yakulira legal. Njagala musharinga video. Mukyala we nga yakulira legal department.
nga yatu update nga muzi meeting mwana kyagenda mu kooti ani gwe bakubye ebigere ani agenda eri mukazi yasoma amateeka era practicing amateeka mu America, which is okay. Era ekifo ekyo akisaana mu bulungi akituula mu bulungi kubanga yasoma amateeka. Nga bakakwata Lumbuye mu wiiki eyasooka, wiiki eyokubiri nga tetumanyi ffenna Lumbuye gyali, oyo mukazi n'atugamba mu meeting nti ye looya wa Lumbuye. Nga tetumanyi na Lumbuye gyali, oyo mukazi yagamba agenda ku representing Lumbuye. Naye nga teyasoma amateeka ga Turkey, teyasomako mateeka kubanga woba akolera Turkey amateeka ago tosobola kugenda n'owole mpozi ng'oli international lawyer nga wasoma international law ate yasoma ga America gokka. Lawyer wawa ntasobola kuba naga n'awoleza muntu Uganda mpozi nga balinga ba Robert Amsterdam wasoma international law. Oyo omukyala yatugamba bulungi nnyo nti yagenda kuwolereza Lumbuye mu meeting mbuye lawyer wa Lumbuye. Can you imagine? Nti ye lawyer wa Lumbuye mu meeting nga teri amubuuzizza. Jukira tetumanyi Lumbuye wali naye omuntu yenyizeewo dda bunze lawyer wa Lumbuye. Okitegeera wali tewannayita na bbanga bannayuganda basolozezza ssente zizze emitwalo 7,100 ziri in different chapters according to how much you contributed. Mwenna kimanyi abasinga ku video no mwawaayo ku lwa Lumbuye kubanga Lumbuye mu mwagala. Omwami Tone mwennyini n'abaayo n'agamba bafunye lawyer ettaki agende ku representing Lumbuye, mbuloya bamuwe ssente ezo azitwaleyo bate Lumbuye. Okitegeera? You see how people want to benefit from people's lives. Tetumanyi na Lumbuye gyali first of all. Tetumanyi. We don't know. Tetumanyi Lumbuye gyali. We don't know where Lumbuye is. Tetumanyi. Tetumanyi legal team eri Turkey oba ntuufu oba nfu. This was a big chain. Nitandika questioninga sente zino tuzitwalira tuziwanira tu anyageno zicontrollinga. That's when you saw a team of a council mwada ne council wa Medi ne bagirinye endege ne berumbirayo ku ground to confirm exactly nga lawyer aliyo ku ground yasoose abuza akubide pata mukanze patonjogerako mawulire mbu amefeke lawyer bichi ojegenda funa obuzibu bichi wakitegera. Council wa Medi ne bagenda ku ground era council wa Medi mujjukira bulungi nti bali bamulemesezo yingira mu musango ogwo nga feke lawyer akuba ekikono n'agamba mbu omusango teri lawyer mulala agenda kurecevinga. Nenzijano ku video ne mbagamba nti osobola okubeera ne law firm 3 mu musango gumu nga zonna ozihayarinze kukurepresentinga. Niwe guba gwakubba nkoko, niwe guba gwakubba kamasu, niwe guba gwakubba vu nga bakutte nti wobbye vu wa neighbor. Osobola okufuna law firm 3 zonna nga zikolera gwe nga zikolera under your command. Ngosobola bagamba nti kati njagala kino kiba kibaawo evuli abandi nalibbye bagenda kunsiba njagala kino kiba kibaawo. Okitegeera? Kanso gwe bateekawo fake lawyer n'atugamba mbu tetujja funa muntu mulala agenda kubeera mu musango gwe niyo tunatambula wawo naye tunamalako ttaki niyo tunamalako ttaki tetujja funa lawyer mulala agenda kubeera mu musango gwa Lumbuye. Ng'era baagala tiimu zireliizinga ssente 7,100 zituuke eri bo bazeddize bazigabane nga bwe baali bapulaninze ebya Lumbuye bikomaawo. Kubanga naye Munnayuganda wandigetinze disappointed nti sente ze twasonda okujjayo Lumbuye bazibba ziruwa. Why aren't people speaking about it? Mwandibadde mubuuza aba leaders ebibuuzo buli lunaku bane sente zaffe ziruwa, sente zaffe zigenze wanga tebalina answer. Naye nga group y'abantu nga 8 baali bamaze n'okwegabanya nti anza afuna zino
nze nfuna ziri lawyer afunako zino on the blood of Lumbuye ku musaayi gwa Lumbuye nga kwabagala okuriding nga tebagala kumanya waali tebagala kumanya until the diaspora team constituted, until the diaspora leadership constituted a team. Ne bagamba no council wa Mary ne council Muwada mudeyo gwokubiri. That's the second time you saw council Muwada ne council wa Mary ne baddayo ne batandika okusagula detention by detention. Osege fenna ne twebuuza nti style kyo gye bakozesa ng'ebintu byeye Bulaya biri mu computer. Ebintu biri mu computer nyigabunyiziteka mu Lumbuye Fred oba Fred Kajubiri Lumbuye oba Lumbuye Fred oba Fred okitigira. Kumbe wali aba blockinga. Wali aba hiring a fake lawyer. Ali yali ku blockinga ba council Muwada obutafuna access obutamanya Lumbuye ali mu detention ki. Ostege bataddeyo sente Lumbuye tuleme mu tracinga kubanga tugenda mu lawyer ali genuine amumanyi agamba nti kati nze ngenda kulwanira omusajja ne sente nyini ze twakozesa mu ze twaspendinga mu musango gwa Lumbuye. If I tell you the money kubanga ze sente ezo ne receipts weziri ze sente ezapangisiza ba council hotel ne zibagulanga ticket z'ennyonyi okitegera ne tusasulako ne lawyer. It's about emitwalo ng'ebiri mu 200 awo eza spending bwa ne sebo ng'omuntu agatukwata emitwalo bana Uganda mukole ate mujemo mutima mubi omusajja bali bamukutte tomanya kigenda mutuukako nego oli ku mulugube obala sente mukubye kino buli abekika mukuba ba buli wamu mutambuziza propaganda ewa nahinga someone's life. It's what you're betting on. Okole ebyekisiru byamu someone's life muhalinze fake master era loyo yali so confident n'abagamba mfunero oyo omulala naye amushuwa mugenda tambula take yonna mukomewo gyendi mujukira statement eyo yagamba munonyero oyo omulala but amushuwa mugenda tambula take yonna you're going to come back to me. Nembuuza yi lawyer ki akola statement eyo kumbe bamaze dde okuteekayo emiziziko bataddeyo zi barriers okulemesa Lumbuye omusanga okulembesa Lumbuye omufuna okumanya detention center mwali era mu kaseera ko nali mmanyi Pato ayinza obutasigaza bulamu neraliikirira nnyo nga ndabwa abasajja omuzannyo gwe baliko mukyafu nnyo emitwalo 7,100 omuntu akuba amasasi eyo etaka etali mateeka eyo bakubye dda amasasi and you are an immigrant ani agenda okufaako taka erina ba immigrants gundi Pato yatugamba no over 5 million immigrants Pato yatugamba juzi taka erina over 5 million immigrants naye bakera ku makyana bakuba amasasi terina ajja kumunoonyerezaako polisi ejja kukwata bukwasi mulambe guteeke mu mogo bigwe. I was so worried about that young man. Nti omusajja bagenda kera kumachama mukuba amasasi tunoonye Pato nga atubuzeeko kubanga baali baagala kuzibikira ng'ate Pato yajjako update buli kanaku n'atubuulira buli naku atuwa update nti banne kino kyekiddako nagenze wano bannayuganda ngezaako mobilizing resources nga Pato atubuulira ekigenda mu maaso naye nga tulina gino emiyayu tulina emiyayu giri awo gigaddewo emiyayu gigezaako okutubuzaabuza emiyayu gyagala kulya ssente basebo ne banyabo tetojja mu revolution eno kufuna ssente ye nga ntuyana
amalevu gatuyende basebo ne banyabo tetwajja mu struggle eno tetwajja mu revolution eno kufuna sente as other people think. Other people think nti we banajja ne bakwata buli omu ne batayiza buli omu pato batandika omukangakanga ne bamusirika zi message zimutisatisa bivemu byalumbu ojja funa obuzibu back off lumbu yemwesonyiwe ogenda funa obuzibu pato bamusirika message zikangakanga on several occasions. Ochitege ngira baagala leme balwana nnyo kyovula bama at the end ne bawamba pato kubanga pato yakola omulimo oguli unimaginable etaki oyo bamuyita one man is soldier. Omwana patu liki omwana patu yakola omulimo etake nga atagukubira mu rubber dog style nga kimanyi naye bamunonya pato Uganda omuntu wa wansi you're the freedom fighter of the year. Lumbu yetumwa Nobel Prize, Peace Prize. Lumbu yetumwa Nobel Peace Prize. Gwe tugenda kuwa award of the freedom fighter of the year. Pato mulabe duka misinde kubanga tomujja ku nsonga. Pato mulabe duka misinde era we tuyingira mu bukulembeze nga president agenze mu ntebe ye tibo habulo je yamubako pato cheta agagende asome bamutwale mu Sandhurst asoma amaje agende mu Sandhurst asoma amaje omwana pato mulabe duka akasajja kavuvuba mukala akasajja katonako akasajja kakaluba ne kayitene ne bayitene batayize ne kayitene ne batayize ne kayiteri era ne nkola no video ne mugamba pato kola video yonna osoma amanya g'abantu bonna b'osuubira nti baagala kutuusaako obulabe video eyo ofune gw'ogiteresa nagikola wano ne muwoninga yalina video ya wano awa namba nga ndi ku pato yekka because I was worried of his life. Ne mugamba pato kola video soma amanya ga buli muntu yenna ofune gw'ogiteresa otherwise nawe bagenda kukwata and they will kill you because of Lumbu. Ochitege pato Uganda omuntu wa wansi akakasajja kalabe edduka akakasajja kalemera ku nsonga ako akakasajja kalemera ku nsonga ako pato Uganda omuntu wa wansi kati naffe batusanga tulaba nze they came to my inbox bajja mu inbox yange ne baŋŋamba twagala ebintu bya Lumbuye woba obyogerako abantu temuddamu bagamba nti Lumbuye gyali ne musindikira message ne mubuuza gwani tayogera profile picture ziriko kuliko bifaananyi bya Bobby ngenda mu cover photo kuliko bifaananyi bya Bobby okitegera ne mubuuza gwani ansindikira message ezimbuli ebyokwogera era ne musindikira message ne mugamba nze they don't tell me what to speak message zirimu ene simu gye ndyokozesa hano ku live nze namugamba they don't send me what to speak namugamba on live zenkoze tewali yali ankobideko simu nangamba sebo yogera kino no nyebo ngamba munjogere kino nsoka ki contemplating okitege waliwo ne yabadde antiisa juzi mbunzijeyo video ya cancer wa mmiri gye nakolanga nga ndi ne cancer wa mmiri. My friend, we have the brain. Tuli batu muyinza okuba mutuzala wanje akavubuka kalyawo kalinga myaka 3 bambi kalabika tekategeera bikakola. My friend, we are not driven by money. Si sente zitwagala mu bino ebintu. We want Uganda free. We want every Ugandan free. Yonna gyali. Si bya sente bino. No. Singa bya sente singa President Kyagulanyi yasulawo da struggle. Kubanga baali okuwakanya.
balina sente babyenso okumala emyaka 36 balina sente bazipimira na mu kilo bakuwako bakupimira mu kilo nga yakimanyi nga yakikwata mbongo nti kilo 5 oba dola jiba mitwalo 3 mumupimira kilo 5 nga akimanyi akwadde mitwalo 3 ja dola n'agamba kalo mumpimire mitwalo 10 mumpimire kilo 10 awo eza sente nti mupimire ku kitata ku dola ku shillings nti mupimire ku shillings namanya nti bampimide kilo 10 za shillings oba 5 kadana milioni 13 batubye sente impitirivu bazipimira mu kilo kasinga byali bya sente singa president Kyagulanyi yawayo dda kubanga abatubye aberemeza mu ntebe y'omukulembeze waffe yalondewa bana Uganda abatubye sente bazina zonna nibo bagamba kutunda ki nibo bagamba mu mpenyo nyatibu habulu eyo mumpereko state house ekyapa kyayo bagimuwa niba mugamba tuzimbe state house endala lwakitula eno tujikulekere sebo nabirekerawo njabirekerawo ne state house Museveni agimuwa namugamba ekyapa kyayo kicho nenyonyi kadi yino twesonyuwe tubeba na Uganda toddamu kwogera nti sijja kuddamu kwogera okikakasa Kyagulanyi tojja kuddamu kwogera nti sijja kuddamu wandika wano babimuwa because they have generated wealth babi Uganda stegera babi Uganda era omuntu gwe bali banyenyenye aliko kojja bamunyenya ninga kojja naye ayina amatukutaka bamunyenya naye ayina amatukutaka abawulira kubanga ffe ebimu mu period eyo twagamba katulindeko obijjayo katulindeko chemical ali aveyo kumanje tumanyi kati ngalo zani zalimu nenga kojja bam nchana gula batomeze ebisenge buli nako jaba kuba batomeze ebisenge buli nako jaba kuba batomeze ebisenge okitege basebo ne banya eno sitwaga abantu bagula bulamu woba omanyi nti oli mu diaspora leadership nga gwe wajjalwa sente go yesterday kubanga tugenda kwabya woba omanyi nti oli mu diaspora leadership nga gwe kikulemezaamu nti lwakuba olina woofunira go yesterday tugenda kujjamu empala tugenda kuswaza ozanyira mu bulamu bw'abaana ozanyira mu bulamu bw'abantu abantu bafa goyagala kubba sente oyagala kuyisaawo bibyo people losing their children goyagala kuyisaawo bibyo bazika abaana baabwe buli nnaku olukya Museveni abakubye emiggo goyagala kuyisaawo bibyo tetujja bazibira ku liiso mwali mwagala okutwala emitwalo 7,100 naye nga legal fees twakozesezza emitwalo 2,1000 ezi mwe mwali mwagala 7,100 mudduke emisinde mugabane Banna Uganda mwaguma emitima gyakakanyala Uganda bleeding Uganda ne mu diaspora bleeding leyo we can't accept that Uganda to bleed in Uganda and Uganda to bleed in diaspora Ugandans to bleed from Uganda and Ugandans to bleed from diaspora no we cannot bleed both in the diaspora and in Uganda tosobola kikiriza ekyo tetusobola kikiriza wakirika abe Uganda kaba bleedingeko ngabo mu diaspora kale bo bagezaako okulwanira ensi yaabwe we cannot bleed both in we cannot bleed both in Uganda and both in diaspora no awo tujja kujjayo naago mu buto because you don't know where we've brought this thing from Hamani yatuyitanga meeting ne tujja abantu basatu najituuza natajipostponing najituuza natulira byagalo tugamba ne tusala plan tukole tutya ndikali tutekeo kakolo mukano buli fundraising sente tujja kola ne kati mulabe situdde kati kimuze mulese emisinde mwenna mulinga ebibe ebiyala my friend eno nopo eraba eno gye bayita younger generation
Mumutuyise bali Matia Kasaija atamanyina yabagulawo Facebook account. Mutuyise Matia Kasaija atamanyina kugulawo Facebook account. Mutuyise Matia Kasaija. No, my friend. This is a younger generation. Nti tujja kuli nyakagere ku kagere. Ekisala kiba kituze tukwambule baba okube ku kisenge. Oddemu okwogera. Era webaddamu okwogera manya tebalowooza tebategeera. If they try to come out and intimidate you, manya tebategeera. My friend, bino tuli mu kwejingajingamu. Bino ebintu bya ddala. Si bya kusekasekamu. Muli mu diaspora mukolera NRM kyekyabaje Uganda. Musigale Uganda mukolera NRM. Muli mu diaspora mukolera NRM kyekyabadduse Uganda. Mwadduke Uganda ng'obwavu bawunyako. Ne mudduka nga temulina de ataso. Ne muddukira mu diaspora. Nga muli bannaku. Mutuse mu diaspora mwagala kukolera emivuyo. Mwagala kubbira sente z'abana Uganda. No. Bwe tuba tukyaliwo tujja kuyimirira ku mazima, tujja kuyimirira ne President Robert Kyagulanyi Ssentamu, tujja kwogerera nuupo paka our last breath. Nze nagambye lilla buli kye njogera Allah yamanyi ddirwa alintwala. My friend, okitegere eno revolution ya kati cleaning up. Woba omanyi olina omusango gwe wazza simbula tujja. Woba omanyi wenyigira mu kubba ssente z'abantu simbula, we are coming. Simbula ffe tetunawo naye simbula tandika. Okitegere woba omanyi gw'olinako vulugu w'oli gwe simbula tandika okudduka kati kubanga we are coming. This is operation to clean all the NRM spies and espionage network that has been put in us. In operation ya cleaninga buli kimu buli gubbi gonna we guli. We are going to clean. We are coming for you. Bino si bya kusekasekamu. Bino si bya kujeg. No. Buno bulamu bw'abantu. Luli neyanza abantu wano abalwanira Lumbuye nenerabira kanyinaze ka Asha Kama official. Asha Kama nkwenda ino webale ino omulimu gwe wakola okulwanira muganda waife Lumbuye. Omukama akubereremu nkwenda ino webale stogo muna. Ebintu byombi mbibona buli lunaku. Mbibona buli lunaku. Ayi wabakoba toli politician. Wabakoba ira toli politician. Ate Kevin Sirwaddu sebiki. Kevin komao. Wenzira mu lusoga ngodduka. Asha Kama, big up on yourself. Wabakoba toli politician. Ayi waida kulu nokulwanira musaada waife Lumbuye kumulwanirira. Thank you for the work you've been doing. Yeah, we've been seeing the work. Okitegera. So, basebo ne banyabo. Leadership ya diaspora. Abantu bangi abajirimbiseemu abagala okubba banna Uganda. Abo tulina obbafulumya. We need transparency in the diaspora. Tetusobola beera Uganda. Ngebife Uganda kubba ssente za muyiwa musolo kugezaako kutugumbula abantu kutta abantu buli lunaku kutomera baana kabangali kutta abantu tusirikati ne wano mu diaspora ng'abantu be bamu ati bazze wano baagala Lumbuye afe because they want money, baagala Lumbuye bamubuzeewo because they want money. No, basoga Sarah okitegere baagala someone to lose their lives because they want money. Goza sente zigula buli kimu. Sente zikola buli kimu. My friend, money is not everything. The strongest capital in the world is friendship. Inze mu mikwano gyange
mu mikono gyange ninamu gold, ninamu cobalt, ninamu ne uranium mu mikwano gyange, ninamu ne diamond. Nindaba mukwano gwange neŋŋamba oyo kati mukwano gwange ali ku sabweriti nti oyo kati cobalt, okitegeera nti oyo uranium, nti oyo mukwano gwange. Kwegamba emikwano gitunulira n'ogitunulira ku ngeri gye bayinza okukusevingamu in case you have a problem n'omanya nti olina gold. Gold si bwe bugagga bw'olina mu nnyumba, simanyi bling bling necklace biki biki, no. Ne bw'obeera nabyo ebyo, the gold that you will ever have, the uranium that you will ever have, the diamond that you will ever have, the cobalt that you will ever have is friendship. Ebyobugagga byonna eby'oku nsi bijja kubeerawo, naye friendship, omukwano. That's why olaba Davido mugagga yevuga ino banakanyonyi oba labika ina ka private jet, aina ka private jet ke. Naye Davido ku tiimu yosobola banga ayingide mu private jet eyo n'abantu nga 8. Nenga is going to buy them lunch, agenda bagulira engato, agenda bambaza. Why? You need friends around you, not money. Nebofuna sente zenkana zitya, friendship is so important. Ekyo Museveni kyeyagala okukola, Museveni akimanyi bulungi nnyo nti is now isolated in the region. Bonna bamutunulira butunulizi, bamusemberera wala, okitegeera. Ne bambasada juzi babadde mu State House nga boogera n'empuuga nga bamugamba we are distancing ourselves from Museveni. Buli muntu yenna aliko distancing ku Museveni. Kati Museveni kyeyagala okukola president waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu nti akwate emikono gye gyonna amusibe. Kubanga president womujjako Nubian, obeera omujjeeko golodi, obeera omujjeeko uranium si ssente, obeera omujjeeko cobalt. Wokwata kanso waiso mfumbiro, obeera okutte diamond w'omututte. Womujjako Lewis, obeera otutte uranium. Okitegeera? Because emikwano is the biggest capital in the world. Si sente zino ze mulwanirira ze mufiirako okwagala okutta bannammwe because of money, not money. The greatest, most expensive item in the world is friendship. That is so expensive because it is hard to maintain. Kati omuntu haji maintaininze nabera ne mukwano gw'emyaka 10-15 those oyaba yafuuka uranium, oyaba yafuuka mercury, aba yafuuka uranium ebyebbeeyi biri ebisembayo, aba yafuuka gold. Nti oyo mukwano gwange mbadde naye okumala emyaka 10 oye gold wange. Kyovola batibu habulo yagezaako nnyo okugezaako president okumujjako abantu bonna baali bamwetoolodde, kumuleka bwomu ne tuteekawo ekibuli. Kati saa zino tibu habulwa talina mukwano, talina kyali mu region, buli omu amu isolations. Abazungu nabo bamu distancing, baagala kukolagana naye mu kyama. Gosobola okuba ne kyaliwo nga mukukuta bikukuse mu nkukuta ogwo mukwano gunyuma guti. Era tibu habulwa Mobutu Sese Seko yatuuka okufa. Mobutu Sese Seko Kuku Mbendu wa Zabanga Langonya Salong yatuuka okufa nga talina mukwano wadde n'ogu. Era Kuku wa Zabanga yatuuka okufa nga abeera na mu country village, nga abeera mu country home ye gyatuula, nga takyabeera na mu State House, takyabeeramu, nga talina mukwano wadde n'ogu. Nga Mobutu Sese Seko Kuku Mbendu wa Zabanga Langonya Salong abeera mu kyalo, mu lubirule yazimba mu kyalo, mu kiyumba ekinene kye yazimba mu kyalo, ng'abeera eyo ng'ali isolated, nga talina muntu gwakunyumyako naye, ng'ensi emutamye. Abaana be tebaliwo we bali bweru, bali Belgium, bali France, ng'ensi emutamye. Muntu wakubeera naye nibimutama. The greatest capital is friendship. Niwo naagala okutta pato lwakuba ali kulwanirira Lumbuye ofune sente, oyagala okutta Lumbuye ofune sente, osaddaake Lumbuye omusuleyo mu basajja bamutte gwofune sente. My friend, that money will never be enough in your life. It will haunt you forever.
Okitegera. That money will haunt you for life. Oja kubeera nezo sente, my friend, oja zirya nga tezikirira nga zikoma wano ng'osibirira ice cream nga n'okulya ku ttooke nga n'okulya ku ttooke toyagala. Okitegera. Nga n'okulya ku ttooke toyagala. My friend, nga n'okulya ku ttooke ogiraba nga n'okulya ku ttooke ly'e Uganda toyagala ng'obulamu bukutabukidde ng'ettooke fe bali kulyako lwakuba wajja ssente zalumbuye agende mukomera. My friend, fe ettooke nga lituwoomera nga gwe osibira ice cream lwakuba walya ssente zalumbuye nga fe tukulyako ettooke. Okitegeera gw'olyawo nga obulamu bukutabukira nga fe tukulyako ettooke lwakuba walya ssente zalumbuye. Okitegeera nga fe tukulyako ettooke nga tunyumirwa obulamu nga tetulina ssente za muntu n'omwezi tubbye nga fe tulya ettooke lyaffe wano na mu mirembe. Okitegeera. My friend, bw'ofuna ssente ng'ozijje mu kutta muntu bayinza n'okkuwa emmere gy'osinga okwagala n'ekulema. Bw'ofuna ssente nga waliyo omuntu eyakaabye olw'essente ezo basobola n'okkuwa ekyokulya ne kikulema okuyita mu bulago wano nga tokyagala. Okitegeera. Ng'olaba buli kimu kikutiisa ojjukiramu nti oyo yali kyali waffe, yali mulwanizi waffe wa ddembe. Abantu emitima gy'abeewanika, abakadde, abavubuka, abato, nga buli omu ayogera lumbuye. E Uganda ewatali intaneti nga buli omu awulira lumbuye gwe boogerako buli wamu. Ne Uganda internet Museveni gy'aseera bbeeyi ne telecommunication companies gye zibbira abantu ng'abantu bawulira lumbuye bamusiba ng'abantu emitima gyamenyeka ng'abantu baweddemu essuubi bagamba bannayo omulwanizi waffe w'eddembe bamututte, omuntu abadde ne zidrone zituwulira ebyama bamututte bagenda mutta. Simanya ali ggulu ne mutandika otambuza agaboozi ali ggulu. Lumbuye ali ggulu, lumbuye ali ne salimusali balya ssente. Simanyi lumbuye bamuwadde bilioni 3. Lumbuye simanyi kati saazi nagenda meetinga Museveni. Simanyi ebifaananyi bigenda kufuluma ng'alina tibuhabulwa mu State House ne mutandika otambuza agaboozi agataliiko mutwe n'amagulu. Ife tugenda kulyangako akatooke tweyagale nga gwe walya ssente z'abantu ne bafa oli eyo osiibirira KFC nga fe tuli kuwerera ttooke tweyagala. Okitegeera. Ettooke nga linyirira nnyo sanyuliita. Fe tetulina muntu gwe tetubbangako muntu. That's why fe tujja ggalya tugatukke mu kifuba tukute bulungi. We are not yearning for money. We know money is just empapula ezituyamba nti daily transactions. Okitegeera. Nye tezikuttisa munno. You cannot sacrifice Lumbuye's life because oyagala sente. No. Ugandans, we should stop being greedy. I thought Museveni generation is the most greedy. But the characters you're displaying right now, tumalamu amaanyi mu generation ya fame. I've told you our example is our president. But Museveni bali greedy nti bakwata emundu ne bagala ne batugumbula abantu. That's how greedy they were. Okitegeera. Gina Ruhindi, Gina, thank you for coming. Okitegeera. Museveni's regime, they were so greedy nti bo bakwata mundu ne bagenda ne bakuba abantu amasasi. Okitegeera. That's how greedy they were. Up to now, they are still greedy. 36 years. Museveni afuna presidential treat every day. Museveni bamukeberako sukali buto bibiriti munyu bichi levels za arusa levels za bibiriti bichi sabuni byonna babimukebera buli naku. Museveni babimukeberera babadde babimukebera for the past 36 years. That's how greedy they are. Museveni abadde afuna presidential treat for the past 36 years. Tasasulanga korenti, tagulanko mafuta ga motoka,
tagulangako ate wekituuka ku muhoozi tagulangako wadde nandapart bannayuganda ebagimugulira Museveni tamanyi nti oba esaati simanyi no for the past 36 years bafuna presidential treat that's being greedy kati Museveni ne bw'omu America takuta tolaba nti America ina states ya 5 Museveni ne bw'omu America takuta akugamba munyongereko ne Canada n'omwana Canada nagamba munyongereko ne Mexico Museveni ne bw'omu America tasobola kukuta Achitege Colonel Agame Mobutu's house is now a cave for rats. Achitege my friend Museveni ne bw'omu Africa yonna era akugamba bane mu nsayide ko ka Asia no mu Asia nagamba bane mu nsayide ko no mu Asia nagamba bane mu nsayide ko ka Europe awo no mu Europe nagamba naye kati bannange lwashite mu nsayide ko Russia otasobola kukuta era mu East Africa nagamba naye bane lwakisibera ko president wa Africa ne mujimuwa we mujimuwa nabaga ne bane lwakite mu mpako half of Europe ne mujimuwa nanga ne bane lwakite mu mpaka Europe ako ne nkatwala ne Museveni cannot have enough tasobola that is him is greedy. This is not the generation that we want. Twagala abantu abali sound minded, abantu abali sweet, abantu abali steady ku nsonga nti lumbuye tusoboze mtolo musanvu mu 10 tuzimukwase tukole kino sikuyite eno mbu bawe lawyer mbasimanyi lawyer tuwe ku lumbuye atugende naye nedda lawyer katugere ko nedda lawyer sebo kaloya katukanisa ne kagamba mbu no meeting anyone now katatefu abaga tuli presenting omuntu waffe nga twaga tusinkana ogenda ku represent ogenda ani agenda kuwe chokola my friend magezako ku infiltrating a system yape magisangirite nga tugadde wobo yagala kubba sente za mu na Uganda fuluma tujja one jekko le agamba jekko otusaliza etokiriddeko wansi si mu bubi badde mba wake example ka kubba sente gwe n'olya sente za lumbuye ne bamusiba mukomera netokeri kulemu okulya lino muliraba lino abamu mulya limu kati nga asha kama official ali alimu lyokana kuta lino agenda neyebaka nayongerako kubusemu asha kama ali alino limu nayongerako kubusemu neyebaka nencha nali ayo limu nayongerako kubusemu neyebaka kitegera asha kaba muganda wange nkwenda ino sister wange okitegera basebo ne banyabo enensi tetwemazaamu lumbuye weyo yafulumye buli kimu katugenda kireeta ku mmeeza buli kimu tugenda kireeta ku mmeeza sinsi lumbuye yafulumye buli kimu tugenda kijjayo fete tutya no fete tutya fete tubatya no tutye tibu habula tugenda mmwe betubeera nammwe ne wadde mukoya tibu habula tubatya even though you working for tibu habula tutujja kutya Ostegi waliwo ono mu Museveni abakosa n'abatta temuyiga ate ani ano yagala tucyankalanya red card front is the answer James Powers Uganda bannaye totuswaza naawe bali bakadde bali eri bakoowa bali I never trust a bush woman
Besigye you can never trust Besigye. Mukazi wali eri akulira UNAID yefunira ebisente bye buli mwezi omwana we asomera mu Harvard. Omanyi nti Harvard tuition buli mwaka wa $500 buli mwaka. Okimanyi ekyo nti tuition mu Harvard buli mwaka $500 milioni 10 mu kirane za Uganda. Mwana Besigye gyasomera. Okimanyi ekyo nga mukyala we yamusomesa akola mu UNAID. Nga okufuna mulimu mu UNAID mu 7 ya signing empapula. Mugya nokola mu UNAID. Mboya kuli opposition mu Uganda. Babi Kyagulanyi atekeyo application ze mu UNESCO kusaba UNESCO heading. Olaba mu 7 ana mu signingira. Awo jjo manyira opposition entufu. Babi Kyagulanyi akere ku machatekeye empapula ze mu UN nga asaba okuheadinga UNESCO mu nsi yonna. Olaba mu 7 ana mu signingira Babi Kyagulanyi agenda heading. Janat Muhammad agambe toke limpi. Toke ino nditerekedde Ashakama. Ashakama official. Gwe nditerekedde. Okitegera. So oyo otayina kyatugamba. Oyo Museveni gonde Museveni ne bakyali babesi tebayina kye batugamba. Ate Besigye atutya nnyo buli kaseera abaakaaba. Bobi Wine ntaasa, Bobi Wine ntaasa, Bobi ntaasa, Bobi ntaasa sayo naddukira wa mukulembeze. Bobi abaana bamalawo, Bobi abaana banzita, Bobi abaana banzitira mu miguwa. Kyagulanyi ntaasa, Kyagulanyi tell your boys to stop. No, the boys now know what is right and what is wrong. Kyagulanyi's boys will not wait for his orders to do a job that they are mandated to do to defend their country. No. We cannot wait for orders when something is obvious to be done to rescue our Uganda. Okitegere. Mulumba Sauda. Bana etoke kati lifuuse diversion. Etoke lifuuse diversion. Kandi jewo. Mulirabeko ogusembayo. Etoke lifuuse diversion. Etoke lifuuse diversion. Kubanga ndaba buli omu ali kutoka. Buli omu ali kutoka. Basebo ne banyawo. Tewali gwe tugenda kuzibira ku liiso. Buli ayimira mu kkubo ly'enkyukakyuka tugenda muyisaamu eggaali. Buli ayimira mu kkubo lya President Kyagulanyi tugenda muyisaamu eggaali. Buli ayimira mu kkubo lya bannayuganda okufuna enkyukakyuka ne Uganda ennungi tugenda muyisaamu eggaali. Nze mbabuulidde bino si byakusaagamuko. Abo abantu mbababuulidde abaali baagala okuridingira ku lumbuye okufuna ssente ezo bazeddize. That's why basiizinga buli wamu nga buli kaseera batuleetera lipooti. Njogedde ne principal teboogerangako ne principal wadde. Njogedde ne principal aŋambye enkole bwenti. Njogedde ne principal aŋambye enkole bwenti. Njogedde ne principal aŋambye enkole bwenti. My friend, ne tumugamba principal waba yakuwadde ekiragiro alina okuba nga yawandiise tulage ebbaluwa evudde wa principal ali awo ayasaamirira. Ali awo ayasaamirira. Mulina kwatugamba nayegodde ne principal n'aŋamba nkole bwenti. Nayegodde ne principal tamumanyi na mumanya. Tamulabanga kwego eggunju eryo. Buli kaseera ajja mu zi meeting nayegodde ne principal n'aŋamba bw'ati. Nayegodde ne principal n'aŋamba bw'ati. Senyonga Trevor agamba batuddiremu. Yes, Senyonga. Ng'otuuse nnyo leeti. Okitege buli kaseera bw'ajja mu meeting atulimbalimba. Nayegodde ne president yatugambye bw'ati. Nayegodde ne president yatugambye bw'ati. Bane tukoleyo tuti. President yagambye bw'ati. Agabbi ago. Greenville agambye team Twitter warriors, where are you? Hey, large upon yourself Twitter warriors. Wabula musabudde abazungu bavuddeyo mu Kamoyo emisinde basibidde wa Mathias Mpuga mu parliament. Ne batandika okwewozaako tupike.
sabula abazungu abo simanyi ba delegate simanyi bani sabula busabuzi. Uganda is bleeding. Tulina kweba kano. Sabula busabuzi. Naba twanzisuma. Large upon yourself. Ostege. Naga large upon yourself. Sabula bayisemwe gali. Teri kusaga. Eno generation yaffe kati otalwane katunalwana. Ngatukusa amanyo. Tunalwana tetukyalina manyo. Tunalwana tukusa amanyo. Tulina okulwana kati. Tulwana kati. Era gwali eyo nga waliwo yimbi. N'abalala baali beyimbye mu ssente za Lumbuye. Lisiti ngenda gireeta nkyabawa. Tuli ku kigula lugi ky'ababbi. Tukyali ku kigula lugi ky'ababbi. Tukyali ku kigula lugi ky'ababbi. Bonna abeerimbise eyo nga baagala kubba ssente za baali baagala kubba ssente za Kajubi Lumbuye Fred head teacher nga baagala asigale mu nkomyo. Lisiti nkyali erina ngenda kubaleetera. Nyenda baleetera bwino nze bina byonna. Emunagala mba playing eyo recording nja ba playing. Emuna nsaba yo recording ngamba wa. Ngamba emuna nsaba recording ngamba wa. We muulira omuntu yenna atambuza propaganda wa tribalism. Oyo ayina ekikyamu. My friend, we bagindi Busoga. They killed almost 10 people. The day His Excellency was arrested in Luka, over 10 people died. Bassa abantu Arua wa. Okitegere. Naye gwe ogezaako otukejingira mu Kampala. Okitegere. Ogezaako leeta tribalism. Gugamba kugoli ku spreading. Wemundo kubanga president ayogedde ku kintu against that thing so many times. Natugamba best friend we Munubi. Secretary General waffe Munyankole. Aisha Kabanda Muganda. Nambeshe John Baptist Nambeshe Mugisu. President atuleted the examples ezenjawulo. But people don't understand Mamalina Zedriga. She's from Arua. What's the girl? Gondi Mama Jole Mugisha from Mbarara. She's a Munyankole. Ne waliwo abagala okuleeta tribalism mbesimanyi Faustin Masaba from Mbale. Okitegere. Faustin Masaba omwana w'Embale. Omwana wefe Embale. Okitegere. Naye bagala kuleeta emboozi. Bagala kuleeta emboozi lyawo za tribalism we balikodinga bu voice note. Lumbuye kati yagenze tajja kudda tajja komawo. I'm yet to find out why do bozi lya kino ekisajja simanyo bannali sanga ndi ba playingire muko. Alo manyi nazo wano. Tony si yali ku page ya Lumbuye always. Zijukira yakola video nga agamba nti no. Ani? Ono. Oyo Tony Lukongwa. Bannaye. Tony Lukongwa ne Tony Kaziba banjawulo. Ono sister wange alikogera ku Tony Lukongwa. No, Tony Lukongwa ne Tony Kaziba are different people. Those are two different people. Tony Lukongwa ne Tony Kaziba are two different people. Kambatereko wane simu musoke mukube ku masimu wano. Kanziguleo simu wano shortly mukube ku masimu. Kampininge wane namba mbaterewe simu wano. Mukube ya abantu nga batano omu. Then tusibule tuve wano.
kambawe ku masimu kale kambawe ku masimu wano chap then tukigale kambawe ku masimu wano I think yeno pin comment yeah kandabe plus 1857 247 6795 mukube ku masimu mukube ku WhatsApp kuba ku WhatsApp direct agenda yitamu kuba ku WhatsApp direct agenda kujja okitegera direct agenda kujja kuba ku WhatsApp direct agenda kujja teriko ku direct atufune esimu nga 5 waliwo abantu abansindikidde wano voice note abateesa ku mulamwa bansindikidde wano voice note nga bateesa ku mulamwa asindiswa wano voice note wano obudde essimu eno evuga naye nga simanyi nti abantu bakubira ku mulamwa gwaffe gwe tuliko budde mmanyi abantu bakubira birala mani obudde essimu eno evuga and some people are trying to call through nga sigiriiko naye kale nze lwaki sibeerekereza lwaki sigenda kangende nange mpumulemu kangende mpumulemuko kangende mpumulemuko kitegeera kangende mpumulemuko insha Allah wenfuna information yonna ey'ababbi I'm coming back here eno the updates online page to operating ira ku mazima updates online page to operating ira ku mazima tetu operating ira ku babbi era information endala yonna we nafulu we are coming ochitege to operating ira ku mazima wano ku the updates online page ochitege so tujja but Mr. Update needs our support ekyo nakyo tetulina kyerabira Mr. Update yetaaga support yaffe aba MOP abakaba parliament Twitter warriors Faustin Masaba muganda wange obuzeemu nnyo Faustin nako nga 2-3 sikulaba please Faustin Masaba dumira amajego Faustin Masaba dumira amajego muganda wange obuzeemu nnaku 2-3 Ostege Faustin Masaba muganda wange vayo mutaginge Faustin Masaba muganda wange vayo mukamoli dumira amajego galumbe ku front line we demand for our comrades Faustin Masaba muganda wange ejje gwalirina
ejjogwa singo ditegeera eriri okunyiga amapeesi eyo ku Twitter eyo ku retweetinga gwa singo tegeera amajago mugana Faustin Masaba mugana Faustin Masaba tukwetaaga please we beg you please come through amaje jango ga commanding tikatulume wano gasabule okitege gasabule ye muhozi famu ya tublockinga a blockinga muhozi ya singo blockinga muhozi ya singo blockinga munsene ku Twitter womwaka nyaye mirundi eji Masaba was live 10 minutes back. Come on. Yeah, King Asadi muganda wange. Twitter warriors mwabadumire ku Twitter eyo. Nabatanzi soma. Mwabadumira ku Twitter eyo please. We have to demand for our brother. Watch it again. So, kambaleke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. NUP tuli ku mazima tugenda kwogera amazima until Uganda is liberated. We tulinyo. Nobody can stop we tuli. People power, our power. NUP everywhere. We are removing a dictator. Ekyo tokyerabira tujja ko na kyemanyira. Amaze mu ntebe myaka 35 nenga takuta myaka 36 nenga tasobola ku having enough. Ekyo kyobuluwozuka ku macha wegambe we are removing a dictator. Buluwozuka ku macha kyegambe we are removing a dictator. People power, our power. NUP everywhere NUP. Bagala nnyo Mukama Katonda abankubire mweraba.